okulisaayo mu kuwummulako ne nkugamba tuli mu pulogulaamu akabbinkano era gwe yakatweyungako oba naawe abaddeko osobola okuteesa ne baffe wano noonoonya Bukedde TV akabbinkano ku Facebook Facebook noonya Bukedde TV akabbinkano oteese naffe oba mu ssimu yo onoonyeemu ekigambo akabbinkano ky'oba wandika mu message akabbinkano lekawo akabanga teesa weereza ku 8-3-3-8 akabbinkano lekawo akabanga teesa ky'oteesa then oweereze ku 8-3-3-8 tujja kuba tuwuliziganya bulungi we tuwummulidde ng'omukulu Kikonyogo otubuulira nti mwagenda mu TDA nga mukkiriziganyiza ku consensus yekyeyo gy'ogamba consensus consensus kitegeeza tumba abantu 8 nga muteesa oba 10 nga muteesa nemukkiriziganya nti bintu byetuna tugenda okusalawo buli omu alina okuba nga akkiririza ne bwoba tekikusanyusiza nyo nogamba nti wadde tekinsanyusiza ne tugende mu maaso bwe tutyo nze bwe ŋŋaana bw'ogaana n'obeera omuntu omu bw'oti n'ogaana consensus ebefudde ne wabeera omu bw'ati nagamba nedda ne waba yasinga obunafu mummwe kiba kikoze ki kiba kigaana linda kumaliza akantu kano kakulu nnyo kakati twagenda mu gundi kimu eki kigenda okukolebwa tugenda okutuuka munda ng'ebintu birala naye oluvannyuma abo ne baagala obifuula ebirala nga biriki biki byebaakola ate gwe oli aba ne balangirira mbu twalonze kandidi fe tuli 7 sibe bali bali babiri ekyo kyabuyaayi yes ne mu byobuntu lindako taata mwe oli ebintu byesaagiramu mu byobuntu kuno kwekangabiriza no we abantu 7 ku babiri yes bantu 7 bwe twali tugenda mu gundi mu twakkiriziganya nti buli omwa n'obwo oyina amaanyi genkanawa tukkirize twenkana lindako taata kati kano kakulu nnyo era tugano gati buli omwa contributing esente zasobola if this were a million 10 mu 10 kwaga ipasita was in neck ne vuga banda fwa ile kwati bazina bulungi ne baletezwa kola chi watu wakala kutereza gwanga kakati abumba leta million 3 abamunya banga dipia dipio ja ono jamu boza de bade kwa bachi abyo tanise kulangira bachi aba no sikulangira ge mazima ani kabera mazima kati wetu soko linde tobe kufula bitu bino byachana chito kubanga twatu kiziganyiza tukina kula mu buntu nawe tutu kene wefula no gante kati wali tokubanga ina company nonga chikonyuka nkwimushira bi nga mukwano gwange ati nchene taga kutwala mukoti bubi nyoko mbane oba we chusiza nyo kwatu kiriziganya mu buntu tukole bwetu kakati ze kisanga ko kunuma bintu bibiri first of all but what deadline tidi ya tula ne tukana ne deadline what is it sibyagala nga ndaba obukodyo rangi FDC mu iliwa nga telimu nga mweli bulungi nyo ne bwe wa deadline tugenda kuonda ku bwetu ti okuyinjiza chi abantu bonna abaagala okuyingira n'okuleeta papula ze kwa president ne bajuwa deadline netuuka buli omu atunula ebeege n'otuka last minute munaffe omukwano gw'ono ennyo nange era mukwano bwepasi mwinaku mutawaana n'agamba bane munyongeze yakadde nkole ki ndeeta empapula ne bamwongeza otuka 6:00 ogw'emisana olunaku olwali luddako bonna ne bakkiriziganya nti mu buntu tetulina kulwana sibuli tabu tubulimu bwemwongere ki kati ne bamwongeza otuka 7:08 ne zituuka mukulu teyalabika yajja 8 naliwo physical nze nga ndaba kati ojja 7:08 ate neddayo natukona okudda ekiro aligwe kulaba ebintu ebinanga birianga ebirimu ebintu ebitategeerekeka nze saagala kintu kitali musana nze nga nze kubanga singa omusana tuluka 6:00 gubeere 6 bwe baba bakuyiseko 6:00 ekyo kiti kola ekirala bano bakoze nannyo abaakola ebintu by'okukyankalanya bino n'okudentinga mwami mbabazi kuba mbabazi yayimanyi nti omuntu ali shapu nze tasobola kuyingira mu bintu byebayisiza mu manju bw'ebiti bwe nali mmanyi nze ku lwange naye nagenza okulaba nga bamuyisaawo ne tugana tuke tujja kubigumira ebyo tugende mu maaso ebimusaanyo yona bigenda mu details nga egye baagezaa okola kuselekitinga okugaba maxi tugundi afunye mmeka lindako taata lindako Kikonyogo yes maxi zeezo nazo wendi yes baba bagaba maxi gabazi gaba mutufu gabazi gaba mutufu nebo nyindi bakiza nti bali bali gabye mutufu enchanja kukira ku machana nyindi nti mpajira mpavasi oyina abindetera twali bali gabye ngabe kosisa mazima mazima ne batuka no gamba linda ko kuwe linda ko kuwe tata tata wa yes babu ze bibuzo byangu nyo yes nti mwami besiki wagenda ko bali wakugudde ko musango gonna oba nedda gonna ne bakibabu loya kugambi ono nti mbabazi bamutwala nkumuki anti yes. ne bakibabuuza besije n'abagamba besije bonna bakibabuuza lumu ne mmawo yalimu ne banne n'abagamba
Besigye mbabazi nanga abali bagunzigiddeko naye saka besigye sheta ina musango mateka ga Uganda chanja uru okugula ko musango bali bakugudde ko musango yes kato buba dauteko criteria yo muntu besigye adda munji besigye buchabira mu Uganda yadda munji kuti mu popular we yadda mu bali bamugudeke misango yese musango yagande banzigulanga ko no way teri musango ali musinzi yadda ebimo kubibuzo biyagwa echo ko ekiri ne bamujukiza ntisebo wasibanga ku Buganda road ne gwengo tunuli katubira na magezi eri akuri atidi ke yamani wayo is a very high quality lawyer ngadada sikaba mu akagundi ako ebibuzo se tugenda kubuza ba candidate byebino eh ozaizo kubisa ndibali kugude kwa musango musango njito kwa fake ngabe na bajali bali bado teka criteria tugenda gololera kushandi kwe kugambia ebina bina byachi byali byali mu bukodi linda kutata soko linde tata soko linde kali kankuri one shira shimu babali oya sirisenyi soko linde muri akantu kandi disibo sija kulya bya bintu byo yakala kantu kano kagweyo kantu kano kakulu nyo kubanga nyuli naba dezi jano ka wali waka ko ebyo mukuru ono esebo ndu kali adenda ni so kugira ebintu byo omukuru ona inengeri ya leta mu insonga zo zulide esebo nzibo baba zimwamu kukusa mumbera zo no yali kono ayingira embe ko chengamba ko echo ngo mukuru bwayo gede mukuru chikonyugo nete kamuna ifo sibadde sibadde wali ku summit kubera yo naye mbadde ngoberira burungi yabo tubadde abantu bafite twasindika yo adala mwami subugoyo secretary general dp abadde atuwa feedback abadde tutegeza bigenda maso batu tegeza anti mbabazi ya jaleti naye bisere bi alina meetings consultative meetings era ne bamulwise jinja we byaliyo mwabira baniti ya gas era ngo musajjo mutegevu na nyunyula anti banange nafunye mu buzibu bwe buti ne bwe buti era buli muntu ye nanga akira era nabali mu FDC abali bakiriza sibo ne bakiriza atika stomalo okukiriza fenga balo ya tuina principle matikira bikagamba na ga Uganda ekintu bwo kiyingira muno kiriza ali tuvibiza kutuka maso no jifula nsonga kasita bakiriza bonna ne FDC ne kiriza timbabazi tumukiriza ni wandi badza zerete ati balite basobola kwechusa mu maso ngabagamba engabimaze okutabuka ekibalite bayinza kugenda nganze nemwe namucho kamwe natandika okulaba ndi wali wakacha munze nganze okay kale ekyo kubiri omukuru chikonyogo ayogedde ku max mwami nsubuga yatutegeza ku bantu bade tugaya tugoberera basoka ne babwa kubanga mbabazi yafuka yawangula ku stages bibiri seje soka baga matimu ba candidate abagala abegwanyiza muddewali mugende mwerondemu niberonda mumu eramba bazawo nabanga ye candidate gobalonze ogenda kudda mukira bwechali damuguzi niberonda mumu damonyo sisuliranga huzo okay akamwesi baba batu ne babagamba bagende bubogere mungo nga bonga bobeironde mabagalo sikweronda mu ekyo sisuliranga ko kinawulira boba tesebalabe how they can do it best themselves sikweronda mutu na singe oba uri okay kale beberonda mu yafuluma yo byagamba ati yali mu meeting yali nemi mu kubiyayogera yagamba bwatu nti beronze mu naye sibikiriza ati yeti yali mu meeting katasa kweronda mu ababiri mukuru bwiriba ati bukenya ne mawo bali kugubalikira balikira mbabazi kandi ngakitegeza anti bunna basaba bali bana abasatu bagudde kusaidiye mwe wasalayo eyo tutemo ange njajubunyola rwachi ekyo kubiri onavumiride nyi eche bibina era nayogera nyo ku consensus ndagala okunyonyola concept ya consensus consensus ekitegeza anti omuntu omungo mukuru bwage nti omuntu omubwavamu olu consensus ebewedde consensus kitegeza abasinga obungi balowooza ki generally kati ngoma zo kufuna ebibina soko like mukuru chikonyoka ngoma zo kufuna ebibina musambu nga bibiri byokka moye ebibina mwenda musambu bigamba kino eyo consensus ebefunise atenga ne bibiri ebisiga soko like sibu mukama tusoza baluya yogera ngalu yogera ngalu ngate ne bibiri ebisiga atama ino ruzungu sibu lika jogere mukama wangu ngate ebibiri ebisigadde FDC ne CP bye yawuddemu FDC ogubinja ogumu bugatugenda ne mbabazi akabinja akasigadde wakatini kagamba kagenda ne mukama wabo bisige a CP kano ke katono ebano bibatono mu FDC muja fine guys very soon CP
na yonga mukuru ruchamuzi aliye no waguru yeka wabule eri wansi sekuritale jo naba bagira ni mbabazi musamari ibina byo nabya wagira mbabazi byawagira mbabazi musamari bwikyari na bwikiri era nebo batuza lero njagala nkubuze badamu nebo nebakubulira iki nsungenye bade nsaba malize mukuru kimana nange narinzi simanyi bakikano kwa kutinkudde nyi njagala nyama zima oli musajja mukatuzi ngabo gano bino byenjogera ko kuleba loya mukatuzi sakalo baswasi kakati kiriye cha consensus yes wabinzo kuba obutakanya era kizibu nnyo mu demokrasi ya waffe okubeeranga mwina mukiriza mukiriza kimu neka sitamufuna majority ngeyo 7 out of 9 eyo percentage yiwaguru nyeringa mu 80% so abefu disibali bayino okugamba bane tukirize bano kibagambi mpulije mukuru kikonyo nyogo ngatera sagalo sungwale mukuru kikonyo nyogo otandise no kulangira anti fetwa leta 10 atabalala bali na mkulonda mfanye tukashia febera bweti sebo linda ko echa sente zolese eyo tiyali tiyali nsonga engeri jibana determining mu candidate yes candidate bali determining nga buli kibina kibako omuntu gwe kiproposing at the end of the day basalawo nule kyusagalo uli techa sente kironkoze bubi ugama nti ate dp aleta million 7.3 ate kisali kitufu zili satu zali satu sebo simayi bulungi kizali satu kusinza kuche mmanyi na ye ebe tubirekese neka dibadde sabe sabeshu kitimu satu ayi tugera uteka mu angu yo kuvoting ngaba shareholders ba company inda kota dakato akakulu nyo ngaba shareholder twaye tugati bulimwa ina shares meka so mwanwe yo kuvotinga neko kwati twabiteka mu ngachi chikola tishinda mugaso obole semeka twa ina tuka wali wakala mwami sempe wadayogera ku macha mulabe olwalero ya kuliza TDP is a senior lawyer naono ndoze yabasomesa ako na agamba consensus ne wabera muntu omuna agana kibati kya sola mukuru sempe bamuidina matuga this morning ngachogera mwami baba bwo mwami babali wabyogera bwati ngere bali kina muitamba pazi manyi manya katika kala fana bali bali kupira mtu mamba bali eh babali kati akati asibo kati atata alisikuvuma sababu yotinga bunyumya kuli wa muganda wa akati yotinga mutana yi mwe muganda ngo mtu neka akati bushiba mwami sempe bwa chokiti nange muruzungu chemanyi sichima ina muruzungu muloka nasoma ni latin mwe mu latin bino nepika mbuje bivua maishi kama yaje shahava mu latin kon chitegeza together kon together wachita together wemba matu musavu muna ava ko tembate mucha together wizo kayo tumwangu dagende neka together party watu chakakozesa ne olibwa kubuza nti FDC ekwata bisubi simanyi bato kwata bisubi sikwata bisubi twagenda kugenda ku nsonge chunga tungeza na consensus ngabo ochogera ko nti FDC ye kutikalandira nti fesebo kuchine chikola ko tuyimiriddo bo mutu ogutwala tugenda ne tabiri ya fe ndeshemanyi tekwa bo entu nulira mbetu batu wagala ensonga ya opposition vienda maso kutwala chi chiche nagambi nti FDC ya ingira mu kintu kino ngemanye outright winner not me as an individual as the FDC kubemberanga jojogera mu bwemanku tunulide bulungi era nti tu ku bantu musanvu gwe noja ye nobikule bitabo nedda basebo twagambi fenna tulina kusoka kola chi kiriza kati gonga mandi kakati fetu sazeyo kwa tuli musanvu gwe gende eri obanga ngamba ansoko ino banga ngamba tinze sina nyo mugaso ewe mvamu kibera bwechiti ewe mbangu wangu so consensus egamba no way consensus egamba fina tugendere wamu leta katono ko ina inaka nene kenina no ya inaka nene nyaka singa tugendere wamu wakati mwami mbabazi ni kadigaba ni pamuita TDA candidate wabo which is also candidate muita twa TDA seba ndi ya wangu that's fraud muluzungu buyayi ni mwami mbabazi aita kuita TDA candidate geno mwitavuyi ngwane itatidi ya candidate enchanja muwajira na yakugamba twagana okukiriziganya wali fry tukiriziganyiza consensus ya gana wali weshi wani koche bafu myabo nawo va mtda kaba kulu bonaba sayinize ke mikonzo wakira bani nabo kulu mamba ubasayinika ko nti tuleme do kulonda candidate yomu fenna awamu bachi fulumye kironde bachi soma akuliko singendo zo wazia kuli munda maulire kuli mwandika ke linya ne singe bonaba abakulu ne basayinika tuleme dwachi Karibu mbaba wale medwa bakuru bone basayininga katigo voye chano general hanjiri yanto ndokulachi kwetulonzi kati bano bono ne baba lingirirawo sebo we bali nyu kakati mu mateka era singogo musango ugutwala mu koti koti ja kusala bweti inga ya wapi ani ya wangula koti ja kusala bweti ejja kugamba nti protocol je mwatekawo yes li agreement parties zakola yali elinobuzibu Neka tunulire principles zensi yonna iza UN
baditamininga batya wino ba majority ezo na koti nezi tekawo ne kusalira omusango bulungi era bwe begusalange kulaga nti mbaba ziyandi bandi because of majority so nywa se mbuzi kati gwe mani era ino kulangira candidate nga isemu protocol ya moya TDA okusinza ku kyennalaba kubana gisomamu summit waliwo kibaita summit yali ino kulangirira summit bwetuuka mwami besige ne yekandaga naji scandalizing ya soka simanyo ya mobilizing abavubuka era mukuru kikonyogo na gamba ati mwami besige cyakoze mbade sikisubira newe bandi muyise batyane bamusika na masati yandi tukusije wabali na nyonyola abana na gakanzirewe ne bakuru banange ne mukuru besige umusajja gwemanyo omugezi doctor yakiriza abavubuka abakulemberwa mukuru woto ne bagenda ku kitindi otosi yabakulembera enyunga kitindi nalaba mukuru woto nga yakwe wadi yali kumba anto abali wodesi yabakulembera that ne nakiriza yagenda azecho njogozo authority wanga ati awonaba nga scandalizing the TDA nolu banyu machansa nyusako we bamubulira njo waye kiwakoze kikyamu de yumba kuru banno atecho njogozo na shobulimba kakachuru ne tufuna TDA ne bange kubidwa mu ebituru ebituli bitandika omukuru avuddeyo amazo kulaga nti enebigenda maso sija bikiririzamu FDC yatukola bubi nyawo waliwe kituse wano bagamba nti mwabagamba abatinkiza n'embabazi muina nsonga kyezimuwagiza kubanga ayinza okuba yasowagana ne mukamaawe eyali mu 7 yababo ensonga nsonga kiye nyine yabatabula ne mu 7 kakati zina kugenda nti DP kibina ebyobufuzi byegwangwa ko bitambulira era yensonga lwaki tewali ajja wano kukola bya bufuzi natanonya DP Museven ya jinonya bonna bonna abazi babazi gundi besigye ya jinonya nimba bazola ba jinonyeza DP erengerira wala ate boba amazima ne bwenkanya teberowoza kibuzo kyo kiwulide ndi mukudda mu kibuzo sebe niyo sobolo kutinzira mboboga ati kibuzo kigamba omanye kya tabula Museven ne mbabazi sibukanzije nchitegede bulungi kibuzange nda kukidda munzimba nsonga nga DP DP bulirwera ba omuntu avudde yo ne bwabanga abadde mubi nagamba nti bibi byange mbirese byenenyeza tutambulire wamu bwana besi jayine bibi yakola nibu yaje nitukwatagana naye mbabazi bwajja nagaba naye nenenyeza ensonga nzirabye tutambulire wamu fekati chetunonya kwe kuyuza NRM nokujija mu buyinza kubanga NRM si political party NRM efuse ekibiina ekyobo bufuzi nga kiyingira direct mu Bank of Uganda nechija yo sente nga kiyingira direct mu police ya Uganda nechijikoze sabye kyagala nga kiyingira direct mu kachiko ke byokola nchiteka ya bantu bakyo abamu bambega kati ekyo si kiba kibiina kuba ekibuzo kiba ekikubuzize ekintu ekyo njo muntu anyiga Neba ulira omuntu anyiga olusi naba mu kunyiga natirira na ddayo banja abali banyize ko ne Museveni ne bakola ki ne baddayo kategaya yali wamu yajjako ewaffe naddawa naddayo ulira wa mirundi yatabuka ko ne Museveni nakola ki naddayo yaddayo oli bwakubuuza mbaba zono loza tayinza kuddayo nga biteredde kakati kyetulimu abantu sebu chetulimu tuli mukulwana na kununula gwanga ebintu byo kununula gwanga tebiri mukusaga eramba bazina malaberanga ali mukusaga ataja kufuna obuzibu yengo omuntu ne chikache ne java naye atenga bwe tumumanyi ne principles kwa dia tambulira kati tunulira mukuru mbabazi abade secretary jeno wa NRM na ye ba member ba parliament bonna between abasajja abageza abo opposition bonna wele bakugamba nti mbabazi banga le tumulabidde nga tuli naye mu parliament ali principled ate kyayogera abakitegeeza n'olwekyo tumulina mu trust ate ebyobufuzi obuntu omufuna mu 65-60% n'olabanga osobola omuntu aliraawo president Museveni abantu bamulina mu trust bangi ne bagamba katumukwase nkasi kubanga yali wasobola okutujira wani obotereyo chapter ne gwawo ndi kubibuzo bya abantu sebo mpuze kino nagamba ndi kati aba DP engeri gyayogera mu fetubeerawo fetulaba omuntu najja ne tugira oyo nti okirizigana n'omuntu yagamba nti DP academy yali abufuzi yote sobola kulembera gwanga lino kwa Museveni yagamba nti musobola kulembera gwanga lino president Museveni musobola gwa ati ndabanga kyoli mukukatiriza nti fe okay. Besije byajja ne tumulengera
nemu frontinga mbabaza ze nemu frontinga ero lunaku ne rucha bulungi mu 7 na agambe ni ale mu ntami njagala kwisimira mu opposition DP mwenzo okulaininga emabega wa mu 7 sibo webale nyo kakati DP ebigendererwa byayo kulwanirira byabufuzi demokrasi yowekimemete olwaliro kye tulina mu Uganda era kye tutafunangako tetufunangako demokrasi ya wakimemete kyovulaba nti buli kiseera tubeera tulwana demokrasi yowekimemeta gye ate bw'oba olwanyisa dikiteeta weekwata ne bwebambwa nga egambye nti nze ngenda kumuluma afe ogyekwatako n'olwekyo kati tukyali mu situation etali nnomo naye bwe tunaafuna situation eri nnomo sibo tugenda kukwata obuyinza era twabukwatako ebintu nga binomulayizinzaawo benzi kiwanuka n'akwata obuyinza n'afuga bulungi era ebintu bye yakola tebyerabirwanga kyovulaba na kati tulina street mu Kampala gye bayita Benzi Kiwanuka kati olwaliro tukyali mu kulwanyisa dikiteeta gwe bayita Pulezidenti Museveni okumulwanyisa si lutalo lutono tulina okwekwata awamu tumuzze bali buli muntu yenna jjana atwegattako tumwaniriza kye njagala okutegeeza wali tutwayize n'enjogera kati nti mukulu Mbabazi bwe yabadde ava mu NRM yavuddeyo ne yingini ya basi kyovulaba nti basi etubidde kubanga okuva Mbabazi yava mu NRM teri kitambula obubyufu babwongezaayo ndowooza olaba NRM eri disorganized n'olwekyo kitegeeza anti wuliza si omukama olwekitegeeza nti obukulembeze bwa Pulezidenti Museveni tulina we tubututte era Pulezidenti Museveni tabeerangako at his weakest nga bwali kati tabeerangako vulnerable n'olwekyo tukoze twatutte abadde Secretary General ate abadde Prime Minister olaba ate twamutawanya tulese kano kizabesi awo wenyini wodi atali eyo kubanga yali kulevu ya wansi okusinga mwami Mbabazi mbade sa komiti katona yo kwecho kayinji niko kakwenkoma watu de injini yache ya basi bojamu moto kano jamu injini bojisindika eso okutambula makatono nate injini jotutte tesobola kuva mu kifo chukomezao just kumujukiza bujukisa from a scientific point of view ech basi chibaso chitulawo ne bachisindika nishigena nga chitambula ne ate ne batula namu ne begale balowoza lokoza muti basi namu ne waso kale ujinjira abantu balinjira balowoza ati namu ne teri mtu ata ita kuinjira mu scientific point of view jogendera mu egama anti no teri chitambula nga tekina chi niye exactly chitambula nete chiswa kutambula ku speed umutima ebaguja mu chindi yes techitegeza anti umutima bategeza gukole chi gutambule gutambule guli emmere chitegeza ono tacha ina mutima ayaguli bwe ayaguli bwe mutima ya weekend ize nali mubinyo gwe ngo musajjo muganda noli babali mwedira chi na chinsige na chinsige oli yabuziza buganda ange sinza abantu mu gwanga lyonna botani kokumenya region region tribes zitambula mwakiriza temusobola kukola yo muntu asobola kuba president mulina kufugibwa bufugibwa kibuzo kyulinde kibulide bulungi nnyo kiddemu era yenda kiddamu bulungi nnyo omutana gwe tufunya wano waffe mu central singo tunulira abantu basinga okani ya kumba bazine besi jo lwalero fena tuva mu central baganda okusi yes bameka bachigwa odi bakhali bandawe bakhani ya besi Mbabazi kwa mbe bachigwa boba lijigundu de tulaba balinda era wano ambabali naffe tukole donke waka boba je level ndala which I think chechingo kunuma lwachi chinuma yes ani ngenda kwa reason lwachi ona manyisoro kunsinga ja kunyamba mu myaka ja abazungu wano twakwatagana na abazungu fa babuganda ngatuloza nti tume kulwana anta yete twazirwana and what have you nitwagenda kuva mu nkola kaneyo na abazungu na chi nga half ya buganda yegenze mutaka mayiro kenda nokutoka katika kolanga che tikadanga tikadanga bulungi kai kandi badeka kai kai nakulabiri tikaswa nakudda kubanga kali bali bakalekedde obantu abatayina ttaka tili ku bantu obona bona abavu yadafunye ko de AKM era bagaga bakola chi bebakatwala ba colonial masters abadugavu batwala kenda tuli bali bazungu kati badugavu ne batu nyaga sebo kiraba ne tugenda wono jjo mukamango na chimanyi munkaga mugumu beni na afugako waye ye beni yaina mazima ngaloza ndi bintu bya mazima nanga no kudda mutulonde na kiriza ye DP yose ati nkubulira DP ya fwa si ene shari wakati njagala kubulira chintu chimu kakati umutana go twafuna mutugenda no mukulu aka independence Buganda nera ba beni yo zabaine bizibu bi ni Buganda sija bingira njya kwanguya kakati yao nitukwatakana obote katwe tugenda funa independence tufune no bote wano tugenda wa chetutabala
Nchikakati oboto nukatuka kubukule mbeze, na tushukira tukola chi. Nyoze chochiraba. Oboto nina atulia mulu. Kusibwe chari, tuluhanyisi zo oboto wano. Jo amini na jia. Nisoka nituozo vamina na atulia mbako obote. Amu nebagene wa msa wano waka baka abuzi kubote uya jau. Nabigana. Nitukua aturu utauru ukuruhana. Obote na akuma nitugena musiku kuba. Obote aveo. Sia cho? Na hiyo tuwa mbatu wakene President Museveni. Tetuwa wala fenera. Tetuwa wakene President Museveni ono. Na hatu kambu yinza, na hatu wabi nebe tuagadi, tukola chi. Yeye sobiji tuchakula angabu ganda. Kusaa wenu, mugana ngono wa mubuza, singa mkulumbaba za tuyo kukulembeze. Linda kungandi zingamba nganzi. Singa besi jatua lo mkulembeze. Anti kakati, the mistakes ya fenda za tulina. Singa besi jatua lo mkulembeze. Mbanyo geda angabu ganda is a different thing. Ngabu ganda. Noko geda angabu ganda. Yes. Kakati umutana kwa tulina, tugele, fabamu tulina plan. Yes, hawa kugeda kumpeo wano. Chufala besi jejo, boyade mu TDA. Na mtu mugamba soko jotu uli ya chigena masa. Mauli yego naga fulumia. Tipalo nze mbaba chigena masa. Nesigiriza. Tuwa muno nyeyo. Physical. Siku muita wisi na simu. Mamuno nyeyo. Physical. Mamuno nyeyo. Mbukolo obi. Nemuga get out. Tuwa kalo tubu uli le. Ida na afuruma ni tumukwata. Nyinge ya approach ya badenu nyo. Yes. Approach yoku wa nyo bote. Yoke na musikosia ni badenu nyo ya fiza abantu wanji nyo. Nebe options weziga nazo na. Where gundi. Negotiations fail. Violence has to be the sublimation to that abrasive urge. Kutika mkama wange. Where negotiations fail, violence has to be the what? The sublimation. Ati wa mchiasu say. Ati kati wetufanange for this kati. Tuwa kato gerenda itugeto gendo kule ABC tuwe tukizganiza. Ukole chilala. Msibulida wa kula kubukede. Kakati. Chiga mchidi chimu. Msibulida wa kula kubukede ngo wagamba. Plani ya BCG. Plani ya BCG. Sina ya BCG. Ya FDC. Kula hati hapa sobe satubo ngero msala. Tula banti ambasome sabere ni nyumba. Mwabadali ya tuga kula. FDC ya gina kustika u kandidi. Ya tuyo ni mpapula. Besi si ya gina. Kati ya kandidi u FDC. Ati nga tagenda reforms zigani. Kati. Besi ya taina powers zisemba yu. Besi ya. Mwamu wakanyiza. Tumu wakanya. Tumu kagendo kule chino na chino. Mwina plani. Ata gana angani kafusa zeo. Mwina plani choku meda besi jono. Sebo webali nyo. Echisoka wa ntubo natubate geziza. Elula bigwanga lichamuse. Nti. Kizibu cha Uganda kati sikidala kyo na President Museveni. Na echa nda mkaka bamanyi mbabazi. Echa nda mkaka. Nkutwale yo sebo. Era nsabo kutegeza. Lwaki tebuku yega fe tuwa wajira na fe. Okusira tutu lwa nsobu lwa nisi. Nti kumande. Tugenda. Kumande ya wiki jia. Tugenda kubera Masaka. Kusonga zizi. Mnuru cho tutandise. Eguru tuwa abade yo wachilabie chintu cha kuti. Chintu cha mbaba zino si cha kuzanya kubanga. Mwani ba nipati kuyega. Okuse ukuwa insaka wa enemy. Watu seda. No, watu wala kama enemy. Mugana. We shall fight that too. Mfuna abantu babiri ne mugamba. Kabade kabinkano anukubukede TV. Mba deno mkulu John Chikonyogo Musajja Weruwaga. No mkulu Judy Mbabali. We Masake yo. Wagami. Gomelewa jitema chapa kotochi. Sebu utiana mukaka. Kabonera. Neche siga, bukoto sentu ya constituency. Omori debu. Jengendo kufuga na kuwe mkisi. Zenu lini kugamba, aba chip jeno hardware, wali ekasubi. Bobo ya gali vyo kuzimba. Tota wana kuzunga na mitaimba jina menye ka sementi atanyweda. Nebi ntuwe bilinge vyo kuzimba gende ekasubi obuze. Chip jeno hardware, batu ndabia kuzimba vyoka. Zenu lini tege nemba gamba msulebu lunji, mwerala. Akabinkano nga kawagiddwa Jeno Hardware tusangibwa kasobi kulidde na mungona tuline bikozesebwa mu kuzimba ebiri ku mutindo